Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda Lifestyle. Nze siga wa Murishidi. Ajibufu deko kamera za polisi za sobulu kubera nga zikwata omuchara sala na lubidi. Ononono nga musomesa. Iranga mchala achari mto miaka abiri mbunana. Nga zira gangono yali abuziza o umwana okuvaa kanisa ya Christian Life Focus. Kanisa eno esangibwa mu kisenyi iranga y'omusumba Kiganda. Kati, wansi w'omulamuzi Martins Kiria, ono asindikiddwa mu komera e Luzira, era agenda kubeera ng'akomawo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi. Kale, bino bina bina abyaliwo nga munaana guno omwezi gwe tulimu, era ono omukyala we yawulira nti nalabye kwono omwana ekiraba ajja kufuna kya bukadde bubiri ate n'amukomyawo ng'agamba nti ye yasanga omwana nga anoonya bazadde be nga taliiko ajuna kwe kumutaasa. Taata w'omwana kwe kussaako n'agamba omukyala ono yalabikira ddala mu kamera era alina okugenda maaso n'okubeera nga avunaanibwa. Sarah, musomesa ku ssomero erya Nakivubo Blue Primary School, naye ensonga lwaki yali abuzizaawo n'omwana tennaba kubeera ng'etegereka. Katulinde biki ebinaava mu kkooti. Kati, waliwo abagwira 14 banonono nga bagenze maaso n'okubanga bakwatibwa. Bano egimu ku misango egyabakwasizza kuliko abamu abalina ebiwandiiko ebyaggwaako ne kubeerako n'abo abayingira mu ggwanga mu bukyamu. Abasinga obungi babadde bava wano mu mawanga omuli India, Lebanon, Pakistan kosa ne Nigeria. Kati, mumbera bwetyo omwogezi wa Internal Affairs amanyikiddwa nga Simon Mundei agambye nti nno baneeno bakuumibwa ku poliisi saidize eyo embale era n'ayongera okulabula bannayuganda abakukusa n'abo abagenda maaso n'okwefuula abagezi mbu bayiyiza bano empapula n'ebiwandiiko ebibayiza mu ggwanga ate nga babeera bali mu bumenyi bw'amateeka. Nonno bano musangiddwamu ade baakamala mu Uganda emyaka 10 nga baafunamu n'abakyala kitegeeza n'abaana abaazaalira ddala. Kati mu mbeera bwetyo katulabe oba banadipootingibwa oba waliwo etteeka erisobola kubakkirizisa okubasibira waneno mu ggwanga erya Uganda. Kati nga twakava mu bifaananyi eby'omuwala Gloria Bugi, kati ate waliwo ebirala ebyasobodde okubeera nga bifuluma. First of all, ndowooza tugenda kubeera wamu na Abitex ku nsonga yasobodde okubeera nga avaayo na Raisinga. Ono yasookedde awo ku CID Kibuli ng'agamba nti agenda kugulawo omusango era Gloria bamukwate ayongere okuba nga abitebya. Kati eyo n'avaayo ate n'agenda ne ku UCC ng'agamba balina tracking amasimu abo bonabona abantu abavuddeyo ne bongera okusaasaanya obutambi obwo. Basobola tracking essimu kaatandikira kweriwa ne kadda kweriwa kazeewa era kati kaliwa, kitegeeza namu abagenda maaso n'okubeera nga mubushiyalinga amwegendereza. Kati abadde akyali ku ekyo waliwo TikToker ononono Jojo Black, naye waliwo ebifaananyi ebibye ebyasobodde okubeera nga bifuluma. Era mu kufuluma ono yakozesezza okwekaza okw'enjawulo n'avaayo mangu ddala n'asobola okubaako ky'ayogera. Ebiseera ebisinga mulina ebintu ebimu bye mutwala nga oze olwanisa omuntu mu ngeri ey'ekisiru olowooze that you put that person down. Tokutte mulimu gwange, you have done this, naye tokutte ku mulimu gwange, I will still earn. Ngenda kuba nsigala nfuna sente. Sente zezimu ezikuluma, zezimu. Zezikuluma, still togenda zifuna after what you have done. Kati simanyi nti ne wokola kineno nti kiina gye kikugasa. And actually, I take this opportunity to send some mothers. Saagala kukozesa lulimi lubi, era saagala kukozesa lulimi luvula. Abazadde abali eyo, woba omanyi oyagala nnyo omwana wo, bambi tubadde tusaba mubuulirire abaana bammwe be muyita abaana
bemu yitaba era bemu tinjisa era bemu tagala bogereko mubatwale nga abaana era mubabulire kiki ekyokukola ekitofu kati mujjukira ebifaananyi bya Mathake we byafuluma famire yasaba n'okumujja waneno mu Uganda ne bagamba awo mwana waffe ku kino ekituuse wayinza n'okwetta ne bamutwala mu ggwanga erya Kenya. Ono yasobodde okujja ku live ne Kabaata n'abaako ensonga za nnyonnyola n'abaako n'ebigambo bya nnyonnyola nga tatidde namu. Bino ebintu nno biwanvu you people buli awulira ng'ayagala ekisembayo ng'owulira oyagala kulabisa come in my inbox ngenda kuwa ebisingawo abaagala mujje olina vidiyo ezisingakaawo nina byensobola obbawa ne mutrendinga bulungi okwompeerezeeko nze neeyongera okulaba wabula kabatandika nze ogambe olina ebisingakaawo ate namba yange nkula byawo nyirina mpeerezaako ndabe ku nnyintu. Anyway, tawali wachigena kunteka wazi. Mwizo kuhu limu amazi kuhu lina. Amazi wegajira. Mwizo kuhu amazi kuhu lina. Mabata, mwwe mwintu umu ate. Ayagala, kale mwuri ya uri langa musajanga. Ayagala kulaba jojo vayi na amazi wata ina jangu jendi. Katinza diri katinze simu yangu ujini. Nandaka kukawali kuhulinga wa amazi gajira. Tonyua kubanza ikisoka mwvyo na. Tuwa kula vila vila, katitu ila chutu kweka. Sina chemba kweka. Ensonga eno, yebi fana nyi, bananga watabela wachikolebwa, chiregeza nti, ensi, egina kwe yongiro kono nika. Mumbela wetu, emikutu jinene jize jimeruka huu, na jo buzibu wa amanyi, abantu bale medua, ojiko ze samubutufu wa ajio. Bogama nti kato ina information jo passinga yo ekwatagana ku bintu ebirala eyetambula mpola mpola. Ne bogama nti nno kati waliwo akatambya akatambula olabanga buli muntu ali active agamba kaliwa. Kati abantu abamu ne bagikozesa nga opportunity nti bwempita mu kino nja kwangu ofuna erinnya bwempita mu kino nja kwangu okuyisaawo ebyange. N'abamu ku bo atuuka ekiseera nga waba abadde yetundira mu nkukutu ng'abantu tebakimanyi yefulata kigenderedde n'akikola bwatyo abasajja basobole okubeera nga beeyongera obungi. Abakyala mulina okukimanya naddala abawala abato. Omusajja buli wakulaba nga oli mu ngoye oba omusikiriza ebitundu 10 ku 10 naye bw'amala okulaba obwereerebo atandika okukupima obwongo bwo ate era n'abanga n'okwesunga ebitundu nga 20 kuba buli kimu aba akirabye buli kimu aba akitegedde ky'ova olaba edda abantu bayambalanga gomesi ne bagamba nti oyo yeesaanise ate bakiyita kiri mutu kimanyibwa nnyinikyo. Kati mufune ebyokuyiga omulembe gwakyuka wabeerangawo obusimu buneeno bumapeesa n'ebirala ng'omuntu asobola kubeera nga yeerikoodinga naye era abantu baayagalananga abantu baasisinkananga. So bw'olaba sitoole eno nga ngikoze ng'aŋŋamba nti gundi yataddeyo bataddeyo ebifaananyi bye oba ye yabitaddeyo oba baabitaddeyo okiwulira kikuwa kiggwe andaba kitegeeza nti manya naawe toli seefu. Oli wabeera bataddeyo ebifaananyi bye gwe lwaki ovaayo n'otijja n'omusajja oyo n'ogamba nti aa oli yabitaddeyo yabadde tategeera wanga ategeera oyina galanti ki era oyina kaki akapima nti omusajja wange ategeera ayinza obutankola nga kye baakoze gundi. Kati nno omusajja kasita akuteekamu koodi nti baako kyondaga lwaki bino ebifaananyi ebiseera ebisinga bifulumanga gw'omukazi ogamba nti omusajja ataddeyo ebifaananyi byange oba yataddeyo ebifaananyi byo gwe ebibye biriwa. Ebibye biriwa go complaining anti no baradde ebifaananyi byange ebyoye yataddeyo biriwa njagala omuntu abe yagambe nti omusajja yatadde ebifaananyi byange ne bw'oba tolaze bibye naye n'olaga ekifaananyi ky'oyo omuntu eyabitaddeyo naye omuntu agamba bataddeyo ebifaananyi byange gw'oba wasindikira ebifaananyi oba omumanyi naye muteekeyo polisi esobole omulaba emukwate bamusobye kajojoji w'ebibuuzo sinakindi amateeka galamule naye mukanyagamba munsaasire baabitaddeyo
Boba we recording ngoli ku masuka maddugavu manyati mwe process we nabera ku masuka maddugavu gundi yabanga boyfriend wange era gwe nabisindikira kitegeza oyino kubanga either oso downloading ekifananche ku Facebook oba sina kindi ngoyino ekifananche nekisingako okubanga omanyi wa jabera nebino nebigwawo ne watabera wa kwatiwa gogamba batadde ebifananyi byo eyabitadde tomwogera kiba kireta ki nti sometimes nawe oluso yinza okubeerawo n'ogamba nti nze ekifaananyi kigabidde gundi n'ekigabira ne gundi nawe ndowooza kuba gwe muzeego nga buli gw'osanga gw'ogabira ebifaananyi buli gw'osanga gw'ogabira ebifaananyi buli gw'osanga gw'okola ki gw'ogabira ebifaananyi kati nno ebyokwoza abanzi bako essimu eyo tekyali excuse ebyokwoza nti banzi bako essimu eyo tekyali excuse singa babbe essimu nga temulimu bifaananyi byo kikye wali badde ofiirwa fe abamu bwe babba essimu zaffe tweraliikirira nti bagenda kujja amanamba mu layini yange batandika okubira abantu nga babatiisatiisa nti onafuna accident sindika sente onaabadde bw'ate sindika sente naye gwe ne babba essimu yo ng'omutima gukukuba olw'okuba mulimu obutambi obw'obusiiku kati toyina galanti toyina na AK-47 zewateekawo okukuuma simu yo kitegeeza saawa yonna esobola okubula basobola okugibba kati okweteeka ku bunkenke lwaki ebifaananyi ebyo temubidiriitingamu lwaki vidiyo ezo temuzidiriitingamu kuba mwekwasa essimu baagibbye bahakinze essimu yange yo n'ebifaananyi ebirimu ng'oyambadde ne babyambula kati nze ndowooza ebintu ebyo webanga gwe mulembe ogubaddewo ogugenze gumeruka kweweereza butambi kweweereza buvidiyo bye twakalabako bibazibula amaaso mumanye nti kati ba boyfriend abasajja tebakyesigika bw'oba ofunyemu ekyokuyiga kirungi naye nga oluusi naffe tuba tetwagala kwogera ku mboozi bwe ziti kubanga gy'okoma ogyongerako gyekoma okugenda ewala n'atakitegedde n'akitegeera naye nze mba njagala nnyo okubabuulira mufunemu ekyokuyiga bw'olaba eno emboozi ng'omuwala ng'ono kati Jojo Black obutambi bwe bwafulumye mba nzize nkubuulire nti ono ekyaviiriddeko obutambi bwe okufuluma kye kino oleme kukikola era nkisembyayo nga ŋŋamba nti ekiviirako obutambi buneeno okufuluma ye muntu okulikoodinga obutambi n'abusindikira omuntu ye muntu okulikoodinga obutambi n'abutereka mu ssimu kati gwe ki kyoyigamu mulekerawo okwerikoodinga period ojja bbeera nga okimatusa omuwala ono awangaalira mu ggwanga erya UAE era nga gyakakalabiza emirimu gye kale nze Sega Mulishita ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukaali kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 5 2 oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene erya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kuba nga libeera delivered wenyini w'oli bulijja okuba nga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe